Roni ompaamu eh? Okay, buterevu omukutu goli gwa sama Uganda. Okay, buterevu omukutu goli gwa sama Uganda. Olunaku lutandise bwe luti. Buterevu olunaku bwe luti bwe lutandise. Olunaku bwe luti bwe lutandise. Uganda olunaku bwe luti bwe lutandise. Effujjo lyabwe nga bulijjo terikomangako era batandikiddewo baganda bange abassebo ne bannyabo abali ku mukutu gwa Sama Uganda. Bwetyo embeera bweri mu kubanga etambula. President amaze okubanga asimbula ewuwe. Okay, President bwatyo amaze okubanga asimbula ewuwe, ate twolekera ku National Unity Platform, ate tulyoke twolekere ku nominations. Mukutu koli gwa Sama Uganda Media, tuli live ku Facebook nabapolisi abapolisi. Mbeera bwetyo bwekyatambula, embeera bwetyo bwekyafaananako. Omulungi ali ku mukutu ogwa Sama Uganda Media, bitandise oba kyensobola okugamba nti biseemu. Ekigambo kyensobola okugamba nti biseemu. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Yoyo ayolekera ku nominations ze, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Okay, buterevu omukutu kole gwa Samayuki asimbudde, asimbudde, mbagambye mbuno asimbudde, asimbudde, ali ne maama, maama anyambalidde. Ekkubo ly'egayaza ligaddwa, babitandise. Ekkubo ly'agayaza ligaddwa, ekkubo ly'agayaza ligaddwa, ekkubo ly'agayaza ligaddwa, ekkubo ly'agayaza ligaddwa, ekkubo ly'agayaza ligaddwa. Mbeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri. Bagala zitemako eno, bagiyita Sama Uganda. Batandise, bagenda bakuba kiboko. Balaba oli ku mukutu gwa Sama Uganda. Baganda bange, bassebo ne bannyabo, yenze Sama Yuki. Eno kamera eri official kumubeera mu maaso. Atambudde ne maama, maama anyumye, maama anyiridde, maama ayase. Batembera bweri, ab'okumbuzi bamulinze okubanga bamubuubirako mpola mpola. Agenda ku National Unity Platform, bw'avaawo ate ayolekere ku kakiiko k'ebyokulonda. Ayenze Sama Uganda eyakuweereza mu mwaka gwa 2020 mpaka kati nkyaliwo, ndi solid okuba nga nkuweereza ensonga nga bwe zitambula. Pulezidenti waffe agenda ku nominations ze. Abantu bali mugenda babasalako mpola mpola, bali mu kugenda nga babasalako mpola mpola, naye nga embeera bwetyo bweri. Muganda wange angoberera ku mukutu gwa Sama, simanyi okola ki nga tosheyalinga, nga tolayikinga, simanyi okola ki. Bampita Sama UG aka Tata Kisolo, yenzengezaako okuba nga nkuweereza ensonga zino nga bwe zitambula. Nkugambye nakuweereza omwaka ogwaggwa n'omwaka guno nkyali solid okwongera okuba nga nkuweereza. Eri official a Facebook page ya Sama Uganda ne TikTok eya Sama Uganda ziri official akukuweereza amawulire ga president. Wabeera wembeera asimbudde, taata asimbudde, essuubi lya Uganda lisimbudde, litambudde ne maama kozesa abakulembeze abaliwerekeddeko. Bwetyo embeera bweri mu kubanga ate etambula, bwetyo embeera bweri mu kubanga etambula. Abantu bonna baba musazeeko, abantu bonna baba musazeeko, naye tuli mu kwolekera, tuli mu kwolekera, tuli mu kwolekera. Abaana bamulinze. Yenze Sama Uganda okubanga nkuwa ensonga nga bwe zitambula. Ku TikTok ndi live, kwosa ne ku Facebook nako ndi live okubanga nkuweereza ensonga nga bwe zitambula. Ku TikTok tuli 2003, ate ku Facebook tuli abantu 1900. Mwebale nnyo okwekumira ku mukutu gwa Sama, mwebale kugukyuzenga ne mugamba Sama Uganda ye namba emu. Kabaka Kaguje Taata Kisolo top 10 yenze. Bwetyo embeera bweri mu kubanga etambula. Mbebaza nnyo abagifollowinga, eri official okubanga emutambulirako. Yenze Sama Uganda agenda ku nomination z'obwa president okubanga tukyusa eggwanga lyaffe, okubanga tukyusa ebitambula obubi mu ggwanga lyaffe, okugeza ensoma, amasomero amabi, amalwaliro amabi, enguudo embi, ebyenjigiriza ebibi, baganda baffe abafiira ku kyeyo. Eyo nsonga nkulu. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Poliisi yo kyekola egenda emusalako abantu mpola mpola, eyagala atuuke ku nomination nga talina muntu yenna. Naye jjukira ono bamwita Kyagulanyi, ejjo balaze kyo kyabadde ekatwe, ekisaawe kyajjudde ekiro, yadde bataddeyo okutiisatiisa eyo eri abantu baffe, naye abantu basigadde bali solid ne bagamba, "Nowe Museveni, we are tired, ekimala kimala." Kaakati tusimbudde. Yenze Sama Ug, osobola okumpita Taata Kisolo kubanga ndi mukodomi w'ekisolo. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri mu kubanga etambula. Nkugambye eno eri official kumubeera mu maaso. Atannaba gifollowinga, simanyi ki kyoliko. Atannaba kubanga ofollowinga mukutu gwa Sama Uganda, simanyi ki kyoliko maama. Hehe, nyaba bwetyo embeera bweri. Tulina His Excellency Robert Kyagulanyi Sentamu. Abampa ku birabo ku TikTok, thank you so much. Abali ku Facebook mwebale. Yenze Sama wammwe atakyukakyuka, atalikyuka, eyasalawo okubaweereza mu buli mbeera nga nkola omulimu gwange guno ogw'obwamawulire. Mbagala nnyo bambi. Abampa ku birabo ku TikTok, thank you. Abali ku Facebook namwe, thank you. Banange mbagala nnyo bambi, mwebale nange kunjagala. Yenze Sama Uganda mu nsonga z'enkyukakyuka ku mawulire, ndi namba emu, ndi kaguce. Bwetyo bweri. Mbatumirako baganda bange mwenna abaguliko, abali ebweru w'eggwanga, abali mu ggwanga, abakagufollowinga, mbagala nnyo. Mukkirize mbatumireko mwenna bakyali bange, naye nga nyina bangi, naye basobola obatumira ne mbamalayo. Oli ku Sama Uganda, oli ku Sama Uganda. Yenze Sama Uganda okuba nga nkuwa ensonga nga bwe zitambula. Ali mu kubanga agenda ku nominations ze, nkugambye atambudde ne maama Barbie Kyagulanyi Itungo. Poliisi egezaako okuba nga esalako, naye nga butereevu abaana b'empererwe bagezaako okumuwubirako, naye nga amagye gasazeeko dda, gasazeeko dda okuba nga bateekawo fiya. Naye nga embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri. Abali ku TikTok musharinge, mubadde ki? Abali ku Facebook musharinge. Eno bagiyita Sama Uganda Media, bagiyita Sama Uganda Media. Abaana b'empererwe bamuwubirako, abaana b'empererwe bamusazeeko. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Tusaba baganda baffe mutusabireko, mutusabireko gye tulaga yonna, mutuwonge mu mikono gya Mukama. Omwana wa Katonda oyo embasaba mumuwonge mu mikono gya Mukama. Atana followinga Facebook, Facebook ya Sama Uganda, simanyi ki kyoliko, kubanga eri official akumubeera mu maaso. Ne TikTok eya Sama Uganda Media eri official kubanga emubeera mu maaso okulaga ensonga bwe zitambula. Tetuli bamenyi b'amateeka bamaama, wallahi tetuli bamenyi b'amateeka bataata, tuliwo ku lwansi yaffe. Kwebyo ebitatambula bulungi, ate nammwe bye mulaba tetuli mu kulwanako kukyusa ggwanga. Ku mulundi guno tugenda mu protest vote. Omulundi guno tugenda mu protest vote. Kalonde kanoonye, kalonde kabanje, ate kakuume tovaawo. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Bampita Sama Uganda, yenze asinga okuwa ensonga z'enkyukakyuka. Abalala ne baddako bangi, naye ate Sama ate ye yasukka bangi, naye ate Sama Uganda yasukka. Bwetyo embeera bweri. Abakafollowinga omukutu gwa Sama Uganda, thank you so much kugufollowinga. Abakaneeyungako nammwe abakandaba, bambi mwasubwa dda. Bampita Sama Uganda. Bwetyo embeera bweri. Nkuweereza kampeyini okuva lwetandise mpaka lweggwa. Mpeereza mawulire, gwe mulimu gwange, gwe mulimu gwange gwa kubaweereza mawulire. Ku TikTok tuliko 3,002, ate ku Facebook tuliko 2,004. Thank you so much, mwebale mwebale kukyuzinga Sama Uganda. Bampita Sama UG. Eh, eh. Nyabo, ya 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 ya, mama nyabo, mama nyabo. Bwetyo embeera bwekyatambula, bwetyo embeera bwekyatambula. Mbatumiddeko mwena bakyali bange. Gwegamba bugambi Uncle Sama kwendi, oba gamba bugambi Sama Uganda ntumbudde. Bwetyo embeera bweri, embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri. Omukutu kwoli gwa Sama Uganda. Bwetyo embeera bweri. Ne YouTube channel yange nkiina, bagiyita Sama Uganda Media. Era bwe nfuna essimu mu maaso awo eya YouTube, omwana wali ali ready kubanga abaweereza ku YouTube, abayita ku YouTube. Ne for now essimu ya YouTube sekiina. So bwe kityo bwe kiri, bwe kityo bwe kiri. Baganda bange, tuli mu kwolekera ku nomination eza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mbeera bwetyo bwe kyatambula, mpola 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 mpola. Bampita Sama UG okubanga nkuweereza. Bagezaako buli wamu okumusalako abantu, bagezaako buli wamu okumusalako abantu, naye bwetyo embeera bweri, bwekityo bwe kikyatambula. Baganda bange, bassebo ne bannyabo, twagala mirimu mu ggwanga okusinga okufokasinga ku makomera. Bafokasinge ku makolero, abaana bave mu makomera bakole. Banange, lino eggwanga lirimu buli kyabugagga ekisobola okyusa eggwanga lyaffe. Baganda bange, ife tetuli opposition, tetuli kibiina kya byabufuzi, wabula tuli option, tuli option, tuli option, tuli option, tuli option. Bwetyo embeera bwekyatambula. Mukutu kooli gwa Sama Uganda, yenze Kaguje. Ntumiddeko kyali wange King Saha, nentumirako kyali wange Big Eye ne bangi bane, muli bangi nane sinza bamalayo. Nentumirako mikwano gyange abatuteereddemu essaala amakya ga leero. Jjukira, batuva ku nomination tugenda kuba twolekera Katwe. Abaana b'e Katwe, Uncle Sama baagala. Hey, bwe kityo bwe kitambula. Abali ku Facebook mbateekamu ekitiibwa, muli 2,004, mbassaamu ekitiibwa. Namwe abali ku TikTok muli 3,009, namwe mbassaamu ekitiibwa. Mwebale kukyuzinga kasama kammwe. Yenze Sama UG, yenze Sama UG. Bwe kityo bwe kiri. Ennaku z'omwezi nga 29 tugenda kutandika kampeyini. Ndi wa mawulire, mpeereza mawulire, okategedde? Bwetyo embeera bweri. Twagala kukyusa buli kimu mu ggwanga lino: ensasula y'abasomesa, ensasula y'abasirikale baffe, baganda baffe, baganda baffe ababoolebwa mu magye, baganda baffe aba trafiki, baganda baffe abasulanga embizi, abapoliisi naye nga baasoma. Baganda baffe, ffe tetuli balabe bammwe, ffe twagala kutereeza ebyo. Bwe kityo bwe kiri. Oli ku Sama Uganda, yenze Kabaka Sama Uganda. Abaana bambalala nabalamusyaho, mwasiba muta? Abaana bankole, mwasiba muta? Abakaramoja, acuni kikwiŋono acwiminiŋuna acwaŋunungumi kwacono kwamiri kuŋiniŋa kwakini. Ennimi zonna ŋŋenda zibakuba. Atandise obawubirako, atandise okubira ku baana bakalerwe, atandise okuwubira ku baana bakalerwe, atandise okuwubira ku baana bakalerwe. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Abaana b'e Kenya, mambo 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 vipi? Bwe kityo bwe kiri. Nentumira ku Secretary General David Lewis Rubongoya. Tuli mu nteekateeka ez'okukuza olunaku lwa Rubongoya lwe bayita Rubongoya, Rubongoya Independence Day. Bwekityo bwe kiri. Yenze Kabaka Sama. Bwe tutyo tuli Kalerwe. Bwe tutyo tuli ku Kalerwe, bwe tutyo tuli Kalerwe. Abajonkezi bambi sibalaba, eh? Ndaba bagasa ggwanga. Maama waganyabo, Kalerwe ekutte, Kalerwe ekutte, Kalerwe ekutte, Kalerwe bakigadde, Kalerwe bakigadde, Kalerwe bakigadde. Kalerwe is sanyalized, Kalerwe esanyaladde. Basebo ne bannyabo, Kalerwe is sanyalized, Kalerwe esanyaladde. Abawubiddeko, Kalerwe is sanyalized, Kalerwe bweti esanyaladde. Mwekityo bwe kiri. Hala mama naka mukwano, omusajja yoyase. Laba amagye, laba panic, laba amagye batandise okukuba abantu. Balabe mabega, batandise okukuba abantu. Amagye batandise okubasalako. Nabagambye, bagamba nti sama atiisatiisa. Bino mubiveemu, bino bya ground, muganda wange, bino bya ground. Pulezidenti wange tagenda songebamu mundu. Bagambe pulezidenti bamusonzemu ejjinja. Banange, pulezidenti ali safe. No, my brother, I know what I'm doing. Okay, thank you. Bampita Sama Uganda. So gye tuva bagezaako okuba nga babasalako, buli gye tuva bagezaako okuba nga babasalako. Abasharinga ku TikTok, musharinge. Abasharinga ku TikTok, musharinge. Aba Facebook, mbagala nnyo. Bwetyo embeera bweri. Bampita Kabaka Kaguje Sama Uganda, bampita Sama UG. Mubadde ki? Ee, naye mwe mumanyi, naye mwe mumanyi maama. Bwetyo embeera bweri. Poliisi egezaako okuba nga eyungula, egezaako okuba nga esalako, egezaako okuba nga esalako convoy. N'abaana bagamba tugenda mu protest vote, abaana bagamba tugenda mu protest vote. Mbeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri. Bampita Kabaka Sama Uganda okuba nga mbaweereza. Bampita Kabaka Sama Uganda. Bwayise abaana be bwayise bagezaako okubasalako, bagezaako okubasalako. Bayungudde, nkugambye, bayungudde abawanvu n'abampi. His Excellence yoyo, His Excellence yoyo. Njagala 1 million like TikTok, njagala 1 million like. Mukakase bali nti ate yeffe. Njagala mukakase bali nti ate yeffe. Maama nyawe, bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Abali mu bitundu by'eggwanga mbatumiddeko, abali mu bitundu by'eggwanga mbatumiddeko nnyo. Yenze Sama Uganda. Ababaka ba palamenti abeesimbyewo, mbagala nnyo. Maama Fausta Bitano Emitiyana, nkwagala nnyo. Joyce Baagala Emitiyana, nawe nkwagala nnyo. Tuli mu kwolekera ku ofiisi, tuli mu kwolekera ku ofiisi, tuli mu kwolekera ku ofiisi za national. Maama, woofiisi kikutte, ku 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 woofiisi kikutte. Omwoyo gw'eggwanga guluma abaana b'eggwanga. Bananga, omwoyo gw'eggwanga guluma abaana b'eggwanga. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Omukutu oli ku Sama Uganda. Njagala 1 million like ku TikTok, njagala 1 million like. Mukutu gwa Sama Uganda, tanagufollowinga gwasubwa. Guli official kumutambulira mu maaso, guli official kumutambulira mu maaso. Njagala 1 million like TikTok. Bwetyo embeera bweri. Ebyentambula bisanyaladde nga twolekera ku ofiisi, ebyentambula bisanyaladde nga twolekera ku ofiisi, ebyentambula bisanyaladde nga twolekera ku ofiisi. Nkugambye, saba Kabaka mu kintu kino. Musaba olimba, musaba olimba. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Okutiisatiisa kweko, naye nze ŋŋamba balimba. Nze ŋŋamba mitemba ayingidde. Abali ku TikTok, mufollowinge Facebook. TikTok egenda kunzijjayo, bino tebyagala, teyagala kuba abantu bangi nga bakuŋŋaanye. Empadde, empadde warning. Laba kiri kafule, laba kiri munda, laba kiri kafule. Katonda wange, la ilaha illallah! Kino sikirabanga ebbanga lyemaze mulabizibwe na mirembe. Bannange mufollowinge Facebook ne YouTube yange. Bino TikTok teyagala biraba era empadde warning, empadde warning. Era kiri munda. Laba kiri munda. Laba kiri mu kibiina. Laba kiri munda. Laba kiri munda. Laba kiri mu National Unity Platform munda. Katonda wange. Sikirabanga ebbanga lye mmaze mbulabirizi bw'e Namirembe. La haula wala quwwata. Sikirabanga. Ayingidde. Baganda bange nsaba mu following Facebook ya Sama Uganda Media, abali ku TikTok mu following ne TikTok, ne YouTube eya Sama Uganda Media. Bino TikTok tebyagala kulaba video motoka zitambula, bantu bawogana. TikTok tebyagala era empadde warning, empadde simanya serious injuries oba biki, simanya health impact, simanya impact, simanya winkekit, simanya mimikit, sibimanyi. Sasoma luzunga lwagala ng'ogenda ku BBC. Yenze Sama Uganda, yenze Sama UG. Lindako, lindako, lindako. Nkwateko ono bwoti, gikwate bwoti. Kyakabi boy. Ha. Mbeera bwetyo bweri. Omukutu gwoliko gwa Sama Uganda. Na wulira, wulira kiri ku kitebe, wulira kiri ku kitebe, wulira kiri ku kitebe. Sovayo, sovayoko, sovayo katono nnyo, sovayo. Oli ku Sama Uganda. Laba mwana wa Katonda, laba mwana wa Katonda ne maama. My God, my God, my God, my God, my God. Laba omwana wa Katonda ne maama. Laba omwana wa Katonda ne maama. Bwetyo embeera bweri, baganda bange, abasebo ne bannyabo abali ku mukutu gwa Sama Uganda. Bambi nsaba abali ku TikTok atugezeeko okufollowinga YouTube ne Facebook ya Sama Uganda. Abampa ku birabo, bambi thank you so much. Abampa ku birabo mwebale nnyo, mwebalire ddala. Laba maama, laba maama. Kabaka awagwa, my brother, oli abantu babaddeko nga babuuza kabaka ali waali ne such a gentleman bwe kiri mukuubwa. Okay, bwetyo tuli ku mukutu gwa Sama Uganda ku TikTok kusaana ku Facebook. Laba omwana wa Katonda. Good morning. How are you? Nga mwanyumye nnyo, nga mwanyumye nnyo, nga mwanyumye. Franka, sokodeko wali mbalabe mwe nga mwakubye. Eh, eh. Katonda wange. Mubagambe, mubagambe tujja. Tujja nate, tetujja naye n'ab'emityana mwenna eyo gye muli mukube embuutu. Your candidate is here. Your candidate. The one you- Bannange, olunaku lwa leero, let's go for them, let's go for them. Bye. Nsanyusa okulabako mama. Owe. I'm very happy. Okay, mbeera bwetyo bweri abakyali ku mukutu gwa Sama Uganda Media. Mbeera bwetyo bwekyali mu kubanga etambula biri biti oli fit. So mbeera bwetyo bwekyali mu kubanga etambula. King Saha mumulabye kyekiro. King Saha ever smart. Ne Saha ng'ogeze nnyo, tubanga wesimbyewo nga tetumanyi mu robodobo style. Kabaka kabaka kiki? Tubanga wesimbyewo nga tetumanyi. Okay, so bwetyo bwetyo embeera bweri. Kanso bwetyo kansooke mbalage ku kifaananyi nga bwe kiri wabweru. President kasooke afune ebifaananyi n'abakulembeze, ate kasooke mbasigireko ekifaananyi nga bwe kiri wabweru. Ntegeera ngate President ayitewo, kasama ayitewo. Okay, mukutu kole gwa Sama Uganda Media, bwetyo embeera bweri. Baganda bange, abasebo ne bannyabwe, embeera yeri ebweru. Profesa, olunaku olwetegekedde? Olunaku ndwetegekedde. Olwetegekedde otya, profesa? Kubanga lwe luyingiza People Power mu buyinza. Kubanga obwa pulezidenti, eggwanga libali teririna pulezidenti. Kakati tuwayo empapula zaffe, tugende tufune obwa pulezidenti. Ki kyoyinza okuvumirira mu gavumenti kyetugenda okugjako? Ki kyoyinza ogivumirira mu n'ogamba nti gavumenti eno ebadde bweti ne bweti kuba egenda? Oo. Kyetugenda okufuna mu gavumenti, Kusooka kuvumirira ebaddeko. The mature administration. The mature? Mature, excellent administration. Yes, professor. Gyetugenda okufuna. Mweno. People Power. Exactly. Kubanga People Power erina bright brain administration. Nonsense. Professor, tell them. Nonsense. Tell them, tell them. Ono talina kyali akoze. Tugenda okufuna pulezidenti atalimba. Bobi Wine. Tugenda okufuna pulezidenti atabbye eggwanga. Ono yali tandika dda okulibba, nalitwalako 30%, 10%, okiraba? Ne bagula ennyonyi ez'ebikwangala ebiri uvd. Professor, ku myaka gyo abantu bagamba nti ekibiina kya National Unity Platform kyabavubuka, kyabayaaye bwe bagamba. Ku myaka gyo lwaki weegatta ku NUP oba ku kisinde kya People Power? Omuntu bw'ayogeranga bw'atyo, Nze Professor. abeeranga unmature, stupid, hopeless brain, nonsense administration. So okaddemu, professor, ndeka naawe, so okaddemu. Abeera no abeera stupid, hopeless brain, nonsense administration. Ayogera ekigambo ekifaanana bwe kityo. Okutegeera si bukulu. Eh, ate si bwabuwaze. Ah. Exactly, professor. Oteekwa kuzaalibwa nga olina mature brain ekiseera. But if you was born in an immature brain, obeera ng'ono. Bubaka, baweereze obubaka abo abasajja abakutte emmundu abatulugunya, bawe obubaka. Oo, ngenda okubawa obubaka. Nze ndi mukristaayo, akkiriza mu Kristo. Kristo aŋŋamba zibasanze abo abakwata ebyokulwanyisa bafaraawo ne bakalira mu ngalo. Dawudi ono, Bobi Wine ye Dawudi, yagamba Sawulo, "Zizikusanze olwekulwanyisa, senga nabadde njagala kutta. Laba laba ebyambalo byo we biri." Bobi Wine is Dawudi. Is Dawudi. Takwata jjinja. Dawudi teyakwata jjinja okutta Goliyasi. Yakwata kayinja. Eh, si jjinja. Si jjinja. Yakwata kayinja. N'ebyambalo ebyali bizito ebya kabaka yabigaana. Exactly, professor, exactly. Exactly. Yeah. I love you. Yakwata kayinja. Oh. N'akayiga akayinja. Dawudi n'afa. Mu nvuumuulo mubeeramu kayinja, temubeeramu jjinja. Exactly, professor, professor. Bobi Wine Yes, professor. akwata kayinja. N'olwekyo zibasanze bade unmature, stupid, hopeless administration nonsense. Okay, let me get back to professor. I love you so much, professor. Nkwagala nnyo, ngenda kuddira. Ya, nange nkwagala nnyo. Kale, professor. Thank you very much Kale, professor. okubeera wano. Amina, professor. Naye njagala okutegeeza, Ye, professor. administration zonna ez'ensi azisse. Azisse, tugenda zisse engulu. Bajournalist, temukyamanyi namulimu gwammwe. Kubanga obalaba ku TV nga boogera. Journalism tekulizinga ekyo tekiriyo mu subject. Kale Profesa, kankwatu kanotolemu okukomerewo katono nnyo. Eh. Amiina, amiina. Profesa, ngenda kujotegeko ne ku mikono. Ndabyewo ku basajja b'e Masaka n'abakyala abalungi abali ku mukutu gwa Sama Uganda. Ndabyewo Kirumira Hassan, ndabyewo Kirumira, ndabyewo ate muganda wange gwe bayita Sabina Javira, ndabyewo Namata okuva e Kalungu. Abonna bazze okuba nga bawekera ku president. Olw'embeera lwosigenda bawa mukisa kwogera, naye nga mbabalaze era webali. Omukutu oli kugwa Sama. Laba ekiri ku kitebe, laba ekiri ku kitebe. Bami mutapinga tapinga nnyo siku ntuweza akakadde batujjeko ka restriction kebatutaddeko, bakayita restriction, bakatujjeko bambi, kuba nkyabaweereza olunaku lulamba. Eh? Kino kyo kiri mu National Unity Platform ndambi kitebe. Muyimbe Muhoozi awulire mukaddemu maama nyabo muddemu mulumye kimuhoozi ndeka naawe mukaddemu nyabo. Eh, eh. Agambye atya? Wangi maama, mwagalani mundeke nammwe. Bampita Sama Uganda, mugambe Foza Mazadayi wangi mundeke nammwe. Eh? Mugambe mutya? Oli ku Sama Uganda. Eh, eh. Bwetyo embeera bweri. Njagala 1 million like batujeko ka restriction. Baganda bange, bagambye batya? Yenza Sama Uganda. Bwetyo embeera bweri. 1 million like, tuli 800,000. Mbeera bwetyo bweri ku National Unity Platform. Agambye atya? Baganda bange, embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri ku NUP. Sawa 8 agenda kuba nominatingibwa. Abali ku Sama Uganda ku Facebook, mbaagala nnyo kubanga munjagadde okuva ku mwaka ogwa mu mwaka gwa 2020 mpaka kati. Naba TikTok, our new family, thank you so much, namwe mbaagala nnyo. Mutapinga screen, tulumye ku banyampi, tubalage nti olunaku lwaffe. Banange mukikole, bamama ne bataata, banange mukikole, mugitapinge. Abali ku Facebook, mbaagala nnyo, namwe mukirayikinge. Bwetyo embeera bwekyatambula. Bampita Sama Yugi. Ate mu maaso awo, aba TikTok mulina okumpa ku data, mulimba. Eh, kubanga TikTok enywa data mungi. So bwekityo bwe kiri. Wangi mbuki mukaddamu maama nyawo. Aha, ani asinga obululu? Ye Bobi. Batembera bweru. Abafollowinga omukutu gwa Sama Uganda, thank you so much, mubale gufollowinga ogwa Facebook n'ogwa TikTok. President ali mu kufuna bifaananyi n'abakulembeze, ajja ayogere ate tusimbule. Njagala tusimbule nga nyina 1 million like ku TikTok, kubanga bwetabaawo sigenda simbula, ngenda sigala ku Facebook kwata otulagaye ebiralamu. Ah. Mutapinge network eterere, mutapinge network eterere ne ka restriction bakatujeko. Abaana bali mu kusaala eri jama, eri jama, balina jama waggulu wali. Facebook network bwegwako nga tudda ku TikTok, TikTok Facebook bwevaako, TikTok bwevaako nga tudda ku Facebook. So ekyo kyekiriwo. Njagala 1 million like, mutapinga butapinzi nga mwenyiga F1 F1 F1. Kati comment buli omu ya F1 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 ku TikTok, Facebook ffe tuli safe. Bwe kityo bwe kiri, baganda bange abakyekumidde ku mukutu gwa Sama. Abaana bendera baziwanise. Bambi abampa okubirabo ku TikTok, thank you so much, mwebale. Rania, thank you, webale nnyo, webalire ddala. Kati nembanda awo omuntu nampa empologoma nengwa eddalu. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Abampa okubirabo ku TikTok, Josephine, thank you. Aisha Bank, thank you. Bambi mwebale, bambi mwebale. Singa bampa okubirabo banfollowingirako ku TikTok, baganda bange, kubanga banyambako okubanga ensigalako. MC Person, thank you. Makula, thank you. Star, thank you. Bambi abampa ku birabo, thank you so much. Mwebale bamama ne batata, bambi mwebale. MC Person, Muswa, Muswa, thank you. Buli ali mukumpa ku birabo ku TikTok, thank you. Aba Facebook nammwe mbalimu. Aba Facebook era mwe mu maaso awo nzija. So nkyabalaga mbeera nga bwetambula. Fio wa Bobby, thank you. Adufti, thank you. Sauda, thank you. Ajobo, thank you. Bambi abaali mukumba kubirabo, bambi mwebale, bambi mwebale. 1 million, 1 million, 1 million, 1 million already confirmed. 1 million likes ku TikTok, thank you. Sylvia mpa ebirabo, thank you. Banange mwabampa ebirabo ate muli bakabi nnyo, bambi mwebale. Labayo, laba kiri ku office. Tugenda mu protest vote. Laba kiri ku office. Abasawo bali bulindaala in case nga lwafunye obuzibu. Abampa ku birabo mmwe ŋŋenda kubeebaza mpaka kuwulira bubi. Bampita Sama Uganda, nze kabaka, yenze kaguje. Twagala kyusa ggwanga. Abaana bafulumye, protest vote bakitandikiddewo, eh? Nyo batembera bweri bakomyewe nga bakisusiza wangi. Baana bampa ku birabo, thank you. King Bosco, thank you. Batembera bweri. Mr. Abu, thank you. Makula, thank you. Rama, thank you. Sharif Abu, thank you. Rania, thank you. Jobu, thank you. Makula, thank you. Bambi abampa ku birabo mwebale. Protest vote, abano balaba. Abampa ku birabo mwebale. Olaba bwe nfuna ebirabo nengula simu empya ya TikTok etafreezinga, kuba eno essaawa yonna erina okufreezinga, kuba yalayisimu goge mbazima oba oli awo nenfuna. Laba pastor we, laba pastor wa struggle awaga, pastor wa struggle awaga. Gamazima neetaaga okubafunira essimu ya TikTok nga yo lumamyo nga temulina kuvaako. Bwetembera bweri. Nebambi abampa ku birabo mwebale, banange mwebale, bamama mwebale, banange bana mwebale kunjagaza TikTok nali nagikyawa, namwebale. Labayo, laba kiri ku NUP. Bambi mwebale okuddamu kunjagaza TikTok, bambi mwebale. Naye poliisi obunkenke bweriko wabweru, eh? Twashumat, thank you ebirabo. Bambi ambanekanakana kalawo makonga kampadde bingi. Bambi thank you. Bwetembera bweri. Bampita Sama Uganda. Ensonga zetulwanirira za baganda baffe kufuna mirimu, baganda baffe butaddamu okufiira mawanga ga bweru, baganda baffe buli omu nga yenkanakana ne munne, abapoliisi nga bafuna omusaala ogumala, abamayinja nga balinnyisibwa nga teri mulimu byana na baana, bamama baffe nga tebafa nga bazaala. Bisoboka baganda bange, omwana n'osoma n'ogenda n'ofiira ku kyeyo. Naye mama kyekitegeeza ng'ensi yaffe engagga. Baganda bange, bambi muyimuke tulwanirire ensi yaffe. Twagala kubazaayo e Rwanda, naye si Rwanda kubanga tulina bakyali baffe Abanyarwanda nga bazaaliddwa Uganda nga bawagizi ba nkyukakyuka. Just kano ka family, kano just ka family. Bwetyo embeera bweri. Oli ku mukutu gwa anko gwa taata Kisolo Sama Uganda. Muganda wange yenza taata Kisolo yenza Sama Uganda. Laba kiri ku NUP. Abampa ku birabo mwebale, mwe sigenda kowa kubeebaza. Samu Wasaha, thank you. Mwabampa ku birabo sigenda kowa kubeebaza. A president esawa yonna agenda kuba afuluma ayogereko gye tuli ate twolekere ku nomination ze. Sawa 8 zennyini tugenda kuba tutuuse ku nomination. Muganda wange Shafik amusabira nnyo, amulwadde lwaddemu n'omwana we n'omukyala, ne mbasabira Allah abasoose. Yenze Sama Uganda, ate nga yenze president w'amawulire ge NUP. Shafik akimanyi. Shafik si kyekyo kyekyo nyabo bampita Sama Uganda. Mwe baganda bange bino bisoboka. Bampita Sama Uganda. Oba tomanyi mbuuze ku bamanyi, obabuuze Sama Uganda yaani. Mwe mubabuuze Sama Uganda yaani. Nze sisi kale kansirikemu, nze sisirika naye kulwa okusaba kw'abangi kansirikemu. Ngenda kiwamu eddakiika 2 nsirikemu ku lw'abaganda bafe abaafa. Nyabo sorry. Hey! Sirika, sorry kusirika. Bwekityo bwe kiri, embeera bwetyo bweri. Tulinze president okufuluma. Nekansirikemu. Naye nze ngenda kunyiiza abantu bangi kuba nze nkola kisinga. Yensonga president yagamba Sama nkwagala mu maaso. Maama nyabo agambye atya? Wagambye atya? Omukutu kwe tuli gwa Sama sekayambuddemu sweta. Mama nakatumidde nnyo mukwano. Bampita Sama Yugi, muyimbe mpulire. Mulimye mukimuhoozi ne kana kana kalwama 256 munyambe mukanfolo wingireko bambi bebirabo kabimpadde. A president esawa yona afuluma. Eno drone yani eyingira bwefuluma, sigalaba nnyo drone kati. Buno obudde baganda bange president agenda kuba afuluma. Irene Wabobe, thank you. Kale kansooka nebaze abali ku Facebook. Ndaba comment ziri meka? 10 kikumi 1000. Facebook mulina comment 1000. Kansooke nebaze abali ku TikTok nze abampa ku birabo. Agambye atya? Ntagala Bobi si sente. Muyimbe balumwe wangi bana ba mama, mugambe wallahi. Agambye atya? Oli kusama Uganda. Wangi wangi 1.2 million viewers, likes, sorry, ku TikTok. Thank you so much. Bamulinze afulume. Enteekateeka zonna ndaba za kufuluma. Kino kye bayita love. Nabalaze abangobera ku mutu gwange ogwa Sama Uganda, ababeerako live ku Facebook, nabalaze ekyabadde enateeta ekiro. Ekisaawe kyasuse sijjudde. TikTok eno yakabi naye erina obuteekateeka bungi, yensonga kikikubira nnyo ku Facebook ne ku YouTube. Era bambi mbasaba mufollowinga YouTube channel yange, bagiyita Sama Uganda Media. For now sinnafuna simu ya YouTube naba nafuna muzira kisoomu munankyukakyuka munangamba Sama akasimu kaako omwana wali ali ready okuba nga agikwata nga ntambula naye ne ku YouTube oyisayo message. Bwatyo embeera bweri. Mama bagambye batya? Twagala Bobi si batemu. Wuli eddoboozi omutali wala kiyadde enjaga. Mugambe mutya? Wangi taata. Bampita Sama Uganda. Agambye atya? Bwotalevu embeera bwotyo bwekyali. Abalungi abangoye ku mukutu gwa Sama. Data wa TikTok amponinze bino byesaagalira TikTok. Banange data banange, TikTok si nsiraamu. Kyo munsonyiwe abali ku TikTok, si nsiraamu. TikTok enywa si nsiraamu. Kati ntaddeko data wa 60,000, sinagana ku nomination bamponinze. Eh, Ruhanga wanje, bagambye batya? Mwe abali ku TikTok bane, mugule ku data munyambe nga sinasimbula. Enamba yange eri 0 7 0 4 9 15 69. Ye namba ya Uncle Sama, eri 0 7 0 4 9 15 69. Era namanyi ndetagana Makula Fatuma agenda okungulayo ka data. 0 7 0 4 9 15 69. Bwetyo embeera bweri. Aha, yeno musuule gyataddeyo nempiininga. Bwetyo embeera bweri, baganda bange abali ku mukutu gwa Sama Uganda. Atulize president afulume. Bambi abampa ku birabo, thank you so so much. Mwebale nnyo, mubalire ddala. Yeeyo yennyini diehard wa Kyagulanyi gyataddeyo 0704 9 15 69. Ate yo MTN eri 0762 95 25 83. Anayera amannya eryetagana Makula Fatuma. Abagamba Uncle Sama ka data ko tugenda kakuwa. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Mukutu gwa Sama Uganda kwosinzira. Eh, babawana nnyo, babawana dda. Twagala tulabe kuba tugenda protest vote. Wangi mwimbe, eh, eh. Wangi babawana dda, twagala tulabe. Omukutu koli gwa Sama Uganda. Bambi ate Facebook nga banguye okunterako data. Eh, TikTok ndowooza nzire nendowooza neya balaka bebbo. Bambi, thank you so much abampadde, abampaka data. Tela Emanuela, nkwagala nnyo, thank you for the prayers. Bwetyo embeera bweri. MTN eri 0762. Network mutapinga screen, bali mugikwatamu, balina jama wano. MTN eri 0762 95 25 83. Network obviously mukimanyi balina ogikwatamu, lwakuba tuli mu kifo kimu ne tumuvinga egenda tereera. MTN eri 0762 95 25 83. Era naye amannya ereeta Namakula Fatuma. Thank you so much abali mu kugulira ku Uncle Sama ka data. Uncle Sama tuvaako, waliwo ngambe Uncle Sama.